Omanyi, could you imagine? Wali we njogere gamba nti water training amutima go kubeera weka eva obo feeling okubeera lonely. Ekyo kikulu nnyo. If you don't learn to be alone, you will always feel lonely. Bo tayiga munnange embeera eyo yakubeera weka, ekiwubalo tekijja kuggwako. Kikulu nnyo n'omanya nti n'embeera gye ndimu kati kambeeriko nzeka. Kikuyamba okuwangula n'ebyo byali badde bikuwangula bambi. Si kyangu. What's up? Naye ogezaako.